council nga eyokubiri. Tubadde special council mwe mbadde nina okubeerako enteekateeka yange nga njagala kuwa abakulembeze amawulire agakwatako ebyenteekateeka okukola. Era ekimu ku byenteekateeka okukola kwe kulaba nti tubeerawo n'olukuŋŋaana olw'abantu bonna mu Kampala, ekika ky'abantu bonna. Tubadde tulina okubeeramu n'abatembeeyi, tulina okubeeramu ne abatakisi, ababutale, tulina okubeeramu abamawulire, tulina okubeeramu ne abantu aba buli kika, aba MTN, aba Umeme, aba National Water, ab'omukatale, abasomesa, abagagga b'omu kibuga, abalandiroodi n'abantu ebika byonna eby'abantu, nga meeting eyo yegenda okusinga obunene, tuteese ku Kampala gye twetaaga. Kampala gye twetaaga eneebeera etya? Kampala gye twetaaga yeeyo Kampala omunaabeera omuntu n'anywa amazzi mu kaveera n'akasuula, omuntu n'anywa amazzi mu ccupa n'agisuula. Ye Kampala abantu gye beetaaga? Kampala gye beetaaga ye Kampala bwe tunaabeera n'enguudo zonna nga zijjudde enfuufu? Kampala gye twetaaga bwe tunakola oluguudo Port Fairy Road, National Water ejja nejja nerutema neyisawo pipe zaayo? Tetusobola kupulaningira wamu ne National Water netuteeka ducts mu luguudo luno netuba nga tosobola tumala nga lutematema? So tugenda kwogera ku Kampala gye twetaaga. Tetugenda kukoleranga mu boardrooms okuteeseza bannakampala, tuteeseze mu boardrooms. Nedda, ekyo tekigenda kukola. Tugenda kugezaako okulaba nti tugenda tuinvolvinga abantu mu decision making, abantu ba owninga ekibuga. World Bank yatutegeezezza nga maze okigamba kyengenda okukola, negamba nti kyekyo kyokka ekigenda okuyamba Kampala okutumbuulwa, kubanga abantu beetaaga okubeera mu decision making. Era World Bank yakiwagidde nnyo, nega that's the way to go. Era organization gye bayita ECRI weyampita ogenda e South Africa, ekiteeso kino nakireeta ne bakyadoptinga kikole mu Africa bonna, nti abantu tulina obba obateeka mu nteekateeka y'ebibuga, mu decision making, babeere nga nabo bateesa. Ekyo kyetwakkaanyaako, era ebibuga byonna mu Africa byekigenda okukola nga kya